Gasa ku bantu abalala okuva mu nsi yonna okweta mu lukungana lwa UNESCO oli mu ggwanga la Saudi Arabia okubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo okulina engeri y'okutumbula ebifo by'obuwangwa n'obulambuzi mu nsi yonna ebyenjigiriza n'ensonga endala era awerekeddwako omukungu Albert Kasozi akulira ekitongole ky'obwakabaka ekivunaanyizibwa ku by'obulambuzi ki Buganda Heritage and Tourism Board omukungu David Ntege n'abalala okuva mu gavumenti ya wakati. We call upon the state parties to ensure the ethical and secure use of data. Mongeri mu badde okutunuulira lipoota ya World Heritage Center ku miramu egy'enjawulo nenge gye bagenda okussa mu nkola ebiteeso ebyakkaanyizibwako omwaka gwa 2022-2023 ng'amasiro g'e Kasubi by'ebimu ku bifo ebyateesebwako emyaka egiyise. Mu lukungaana luno avunaanyizibwa ku bifo eby'enkizo mu Africa Muhammad Juma Muhammad awadde alipoota ku mbeera y'ebifo by'obuwangwa mu Africa gye birimu okuli n'amasiro g'e Kasubi era nawe abakiise omukisa okuyisa ekiteeso ekikkiriza amasiro g'e Kasubi okugibwa ku bifo by'enkizo ebiri mu Katyabaga era nga kino kiwagiddwa bakiise okuva mu ggwanga lya Japan. Japan has made contribution to priority Africa through a series of UNESCO projects and we will continue to do so. Thank you very much. Katikkiro wa Buganda munamateeka Charles Peter Mayiga akakasiza Obuganda nti kyawedde dda amasiro g'e Kasubi gagenda kutandika okuleeta balambuzi olw'obwakabaka bwenogere ku nsimbi. Abakiisa b'ekibinja kya Japan bawagidde eky'okujja amasiro g'e Kasubi ku lukalala lw'ebifo ebiri mu Katyabaga. Okuva amasiro lwe gajja baagateka kalala lw'ebifo ebiri mu Katyabaga. Mu Lungereza bakiyita World Heritage Endangered List. Kaakati kaweefube era nga ye yatuleeta wano okulaba nti amasiro g'e Kasubi gaggibwa ku lukalala lw'ebifo ebiri mu Katyabaga gasobole okudda ku bifo ebiri ku lukalala eby'enkizo nga gye gaali tunaakuta amasiro g'e Kasubi. Kale twebaza nnyo ekibinja kya Japan n'abakiisa abalala abali kukaweefube w'okulaba nti amasiro gaggibwa ku lukalala olulyo olw'akatyabaga ate n'okulaba nti gaddamu okugulwa. Owoomu mbuga agamba nti ebifo byonna eby'enkizo ng'amasiro g'e Kasubi bakkiriziganyizza nti bisibweko amaanyi okulaba nga bisibwa ku lukalala lw'ebifo eby'enkizo. Naye enteekateeka eno erimu n'okutendeka abantu bafune obukugu okulabira ebifo eby'enkizo. Mukimanyi mwenna nti okulabira ekifo ky'e Kasubi buli munsi gwa kuzannya n'olwekyo UNESCO bw'etaaka kaweefube w'okutendeka abawalirira ebifo ebyo ng'e Kasubi fenna nsuubira tujja kuganyulwa. Katikkiro Mayiga ajjukiza abavubuka okumanya ennono n'obuwangwa bwabwe nga Ssaabasajja Kabaka bw'azze abalagira. Basaana okumanya obukulu bw'ebifo bino eby'ennono oba eby'obuwangwa eby'enkizo olw'ensonga nti emirembe egijja bajja kuba basangibwa balina obumanyirivu okubirabirira naye n'okutegeera ensi yonna bw'etwalamu ebifo ebyo. Akulira ekitongole ky'obwakabaka ekivunaanyizibwa ku by'obulambuzi ki Buganda Heritage and Tourism Board omukungu Albert Kasozi agamba nti amasiro gagenda kuyambako okutumbula ebyobulambuzi mu bwakabaka. Kasubi kifo kya nkizo nnyo ensonga z'ebyobulambuzi n'ennono zaffe n'abaganda. So guye ensonga lwaki tuzzeeko Katikkiro asobola okubaawo okuwa amagezi n'okuwabula okulaga omulimu gwe tutambuzizza Paul Siano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika.